Alleging Honorable Mwanga Kivumbi is a terrorist and these others, the state has got to be answerable for the 7 people that were killed at Honorable Mwanga Kivumbi's home. You cannot try and shift blame, say you're terrorists. Where and what happened to those who killed 7 Ugandans? These are Ugandans who have their families, their loved ones, and they're seeking justice. They are saying, look, our loved ones participated in this process as agents. Some were even at home, including these young people, helping to prepare meals and so on for the agents who are bringing DR forms and all of that. And then people were killed. 7 people were killed. There's got to be justice for those people. We will not keep quiet about that as they try and digress and try and shift blame and say it's important to get some early wins, like the one for today. It's good that court has agreed with defense that among the accused persons there are some minors, because the state was objectionable to that. I mean, even the statements right from police, they inflated the ages of these young people, and defense insisted and said, look, these are minors. Good court has agreed with the defense team, and so 2 have now been remanded at Nakuru remand with the fellow children, because these are young people. You cannot lock them up with adults. It is not allowable even in law. After getting those quick wins, then we get to pursue the other matters, bail, but also we have reminded court that the state should stop wasting everybody's time. We cannot keep each time there's a court appearance, state says inquiries are still ongoing, investigations are still ongoing. Until when? Until when? Be ready, commit, or if there be none such thing, withdraw the case. Because, as we have said severally, these are political matters. These are not legal matters. Even if you give them, I don't know how much time, there is no evidence they are going to adduce showing that Honorable Mwanga Kivumbi and the people who are arrested at his home, they are terrorists. How are they terrorists? So participating in an election and then you begin to collect your DR forms at your house, getting ready to go to the tally center, how is that terrorism, for heaven's sake? If you have to go by the birth certificate of Wilson Muyinda, it is clear your errors are apparent in that report. We've sought a second opinion from the court. The court has accepted to remand Wilson Muyinda also in the remand home pending further investigations as to his age. Basinga byamateeka abantu 7 battibwa mu maka ga Honorable Mwanga Kivumbi ne gavumenti nsirifu ku ebyo negamba nti ate mmwe abafiirwa abantu bammwe yemmwe batujju, babalumba mu maka gammwe ne batta abantu bammwe kati yemmwe batujju. Naye gavumenti nsirifu ate nene ensonga tujja jidda kutugenda giremerako ppaka nsirifu ku bantu abattibwa. Abantu abo balina ab'enganda zaabwe bannayuganda, era nga abantu bano beetaaga obwenkanya. Ensonga eyo tujja giddira kubanga teyinza kusigalira awo anti abantu bano babatta ne biggwa ng'abalumbe mu maka gaabwe n'obattirayo, si nti obasanze bali mu bubbi bali mu kukola ki. Ensonga eyo gavumenti nge tujja kukkiriza egyebalame bwetyo. Naye bano bannaffe nga bwe tuze tugamba bino byabufuzi, kyobulala n'obujulizi ne bweba bbanga lyenkana ki, tebajja kufuna bujulizi obugamba nti Honorable Mwanga Kivumbi n'abaana we bakwatira ewuwe nti batujju. Abatujju abatya okwetaba mu kalulu bubeera butujju. Oga nti kaakati ba agenti bange mulete DR form tuzikuŋŋaanye naki ewaka agende ku tally center, obubeera butujju. Mujjukiro olwasembayo twababuulira nti bano abantu babayoola buyoozi. Okulonda tekunakutuuka ku lunaku lw'okulonda lwennyini ng'abamu baali ba agenti, abamu baali bafumbi wa buugi, baali ba ku kitundu nga balonda nga tebabascreeninze. Kikulaga nti prosesi ya poliisi gyayitamu okuleeta abantu muno mu kooti nkyamu. Omuntu yenna ng'agenda kuleetebwa mu musango, poliisi erina obuvunaanyizibwa obukebera emyaka gye. Kubano tekyakolebwa. Poliisi yabaleeta mu kooti ng'ebaleese ku musango ogwa malicious damage property n'abamu ku incitement. Kati mu bbanga eryo bali mu kooti ate ne bateekako emisango ebagamba ejjannakomole gibaganya okuba nti no basobola okweyimirwa wano. Tufunye omukisa nti okusaba kwaffe
nti abaana abamu abasibe abamu bato okunoonyereza ku kiraze bulungi nnyo nga mulimu omu ku bo nga tannaweza myaka 18 emukkiriza kutwalibwa mu prison ey'abakulu n'okuba nti nno awosebwa mu ngeri y'emu. Tetufunye mukisa kooti kukkiriza kusaba kwaffe tutaddeyo okweyimirira nga kooti egamba embeera ekyali mu constituency eno erowooza si nnungi, etuzizaayo ekubya ekifaananyi ekya constituency mwenna mumanyi nti abantu battibwa n'ebirala bingi nti yerowooza tesaana muzzaayo mu society. Enyamiza nti buli bwe budde bwe tumala wano ne tuba nga tugezaako okuyimirira n'abantu baffe okulaba nga bavaayo mangu ddala kuba tebalina musango, naye olaba nga state eri mu kugezaako kumala budde bwaffe wano ng'ate ye kennyini akyogedde bulungi nnyo nti wano tewali buyinza kuwulirawo musango. Kati lwaki okyatulemesa okuba nga tugenda waggulu okulaba nga abantu bano bateebwa? Kiba kitegeeza nti bino byonna byakutumalira budde kutukumira mu makooti gano tuleme kukolako bintu ate ebigasa eggwanga. Baagala okulaba nga abazadde b'abantu babeera wano bano abantu balina biri by'okukola bingi nnyo, okulaba nga batwala obulamu bwabwe mu maaso, okulaba nga waliwo kyetusobola okukolako ngaffe abakulembeze ne bannabutambala okuba nga tebabakuumira mu bino. Tukimanyi bulungi nnyo nti bo baliwo okulaba nga batukandaaliza wano, ne naffe twagala okukibategeeza nti abantu beekyaye. Mulabye abazadde b'abantu bano mubalabye wano nga beekandagga, bw'onyigiriza nnyo ennyindo ogireeta omusaayi. Tetwagala kutuuka ku leve eyo. Abantu b'abantu bano baagala bantu baabwe, beetaaga obwenkanya, beetaaga okulaba nga abantu abattibwa bafuna obwenkanya, ne mugezaako okulaba nga mutujja ku ebyo ate mutuze ku birala. Waliwo ge basanga n'emmundu tiyatta omuntu, waliwo ge basanga n'akambe batta abaana b'abantu abafa be basiba batubonya abo. Gwe balaga nti wa myaka 18 maama we ali very clear, obujulizi bwonna bulina obulaga nti anaweza myaka 18. Kitegeeza era okunoonyereza okwa prison kwabadde kukyama, nezo kibalaga ekifaananyi ky'abanoonyereza abapoliisi ab'amakomera, kiraga nti institution zirina ekizibu. Ekyo wakino okunoonyereza omusango okutandika okukozesebwa ekyo kikyagaanye. So ekizibu kye tulina kinene omusango guno n'eggwanga lino.